Nedda, tandikirawo. Ekikuŋŋanyisiza olunaku luno olwolwaleero okusobola okulaba nga tuggyayo ekitiibwa ky'enzikiriza ey'obuwangwa n'ennono, n'okuggyayo obuwangwa bwaffe, n'okulaga ensi okulaba nti obuwangwa si kife, si kyenyinyalwa, nti essaawa y'olwaleero abasamize baali babanyooma nnyo nga babajerega, nga babafuula ekitagasa, babafuula ekitalina makulu. Naye essaawa y'olwaleero kakati ogenda n'otunula wano wonna mu kifo kino nga kyonna kijjudde abantu abambadde obulungi, kubanga baali basuubira nti abasamize balina kubeera mu bukanzu buddugala, balina kulabika bubi, tebasala njala, babeera baddugala. Naye kati ku mulembe guno, saawa y'olwaleero, mu kutuusa mu kusomesa enzikiriza ey'obuwangwa n'ennono, abasamize bambala bulungi, balabika bulungi, basomyeko, basomesezza abaana, bakoze bizinesi ez'enjawulo, tebakyatunulira mulimu guli ogw'obwajjajja gwokka, wabula bafa nnyo okulaba nga bakulakulanya eggwanga lyabwe, ate n'okusobola okulaba nga bategeera ensi yaabwe mwe bali mu buwangiro bwabwe Katonda mwe yabawangira. Ekyo kyokka okijja ku musamize, yalina okukikubuulira n'okukutegeeza nti wano wokka Katonda alina ensonga lwaki yakuteeka mu kifo kino, lwaki yakutondera ng'oli Muganda, lwaki yakutonda ng'oli Musoga, lwaki yakutonda ng'oli Munyankole. Yalina ensonga lwaki. Kati ebyo byonna abantu bagenze babisuula, ebintu bingi bisaanyeewo, ng'omuli ensozi zaffe emyoyo mwe gyawumuliranga, bajjajjaffe gye bagendanga ne basabirako. Ensozi ezo zonna bazisendawo era tewakyali. Tukubira omulanga abo bonna bonna abasaanyawo obuwangwa bwaffe nti mugenda kusaanyawo ensi, mugenda kuzaala ebyana ebitakwatagana, mujja kulaba abalalu nga beeyongera ku nguudo nga bayitirivu. Mwe abasaanyawo obuwangwa, abasaanyawo ebibira, abasaanyawo ensozi, kubanga emisambwa gyawumuliranga eyo. Naye mugenda kulaba nga essaawa y'olwaleero abantu batambula bali bwereere. Mugenda kulaba nga abaana ab'obuwala batambula bwereere, ab'obulenzi batambula bwereere. Lwaki? Mu ekyo kwe kusaanyawo obuwangwa bwaffe, kubanga ebika byajja, naye ebyajja byasangawo obuwangiro. Obuwangwa kyekikulu, obuwangwa kyekikulu. Ne tudda mu nnono okunonooza ebyo bajjajjaffe bye baayitangamu, bye baakolanga okubeezaawo obulamu ng'amadiini tegannajja. Ku lubereberye bajjajjaffe baasinzanga, bagendanga mayinja eyo agagumbidde bwezi mu nsozi, ne bafukamira ne basaba, ate bye basabanga baabifuna era baabituukangako, ne basabira ensi n'ebeeramu emirembe. Naye essaawa y'olwaleero beesigamye nnyo ku madiini, ne basuula obuwangwa bwabwe, ne basuula n'ennono. Balabira waliwo ekintu ekikyasinza okutawaanya kati ensangi zino, obulombolombo obukolebwa, kubanga yebukyasinza okwambula abantu, yebukyasinza okusuula abantu eddalu, nti omugeso takyakola bulombolombo bwe, Omuganda takyakola bulombolombo bwe, Omusebbeyi takyakola bulombolombo bwe, bonna babagobako mbu ebyo bya sitaani. Naye weebuuze, bajjajjaffe abaaliwo nga babukola ddala batambuliranga mu sitaani? Ku mulembe guno nga we guli ne guli ogw'abajjajjaffe guliwo ogujjuddemu esitaani gye beesigamizaamu nga bagoberera enzikiriza z'abazungu, kubanga ziri nzikiriza z'abazungu, bali batambuza buwangwa bwabwe. Lwaki tebisobola kukwatagana na byawano? Nti bali balina ennono zaabwe n'obulombolombo bwabwe bagoberera nga bakola emikolo. Tunuulira paapa, emikolo gye bamukolako nga bamutuuza. Otunuulire gundi Queen wa Bungereza nga bamutuuza, emikolo gye bamukolako, kubanga eddiini y'Abakristaayo efubutuka mu Bungereza, ey'Abakatuliki emanyikiddwa nti efuluma Rooma, ey'Abasiraamu emanyikiddwa nti evawa mu Buwarabu. Balina obulombolombo bwe bakola, gwe tosobola bukola. Okoppa obwabali n'osuula obubwo, n'olema okutuukiriza obubwo, n'obyegobako mbu bya sitaani, biri bye byabali ebirina amakulu. Naye nze nkusekerera busekerezi nti abaana bo ye bagenda okubonaabona. Gwe ayeefuula atamanyi, ayeefuula atalaba naye ng'olaba, ayeefuula atatunula ng'ate otunula, gwogenda obonaabona ng'osudde obulombolombo bw'abajjajjaabo bwe baagoberera. Wejjako emizimu egyandikuwabudde n'ogamba mbu osembeza emizimu egyebunaya, tegijja kujja kukuwabula, kubanga wetwogera ku mizimu omuntu akirabanga ekintu oba ayogera ku bya sitaani. Naye emizimu kyekitegeeza omwoyo. Bali gye boogerako bali bakyusa mu bukyusa mu nnimi, boogera ku mizimu egyabwe. Bwegijjo emizimu egigyo ne bakugamba nti gyegya sitaani, naye nga ge mazima nyoko ne kitaawo ne bajjajjaabo ye ba sitaani. Era ye batalina makulu bali ba Yokaana ba Yozefu ye balina amakulu ku buwangwa bwo ddala bali ye balina amakulu kubanga ogisudde ogiyita sitaani. Olunaku nga luno olwokusatu lunaku kati omutozi yaluteekawo nga lutukuvu we tunaasinzizangako bajjajja baffe ne tubagoberera ne twogerako nabo kubanga ye bawabuzi baffe. Kuba kati njagala ombulire mu madiini gali amalala Katonda waabwe ayita mwani okwogerako nabo, kubanga ffe abasamize Katonda waffe ayita mu lubaale mu misambwa nayogerako naffe ne mu mayembe nayogerako naffe, naye awo abali ayogerako nabo ddi? Kyovuga olaba nti ebikolobero bingi nga beerimbika mu makyaki kubanga tewali ajja kubagambako, tewali ajja kubanenyako. Naye mu bwajjajjaffe mu bwasabo oyagala toyagala n'okola ebive n'okola ebikolobero, lubaale akwambula, lubaale akukangavvula, lubaale akunenya, lubaale akufuula ekyokulabirako abalala obutakikola. Naye mu madiini gali amalala osobola okikola nga bwokeera ku makya n'olaba bano abakwata abaana ne babasalako emitwe ne babatwala ne bagitwala mu masabo gaabwe. Lubaale abambula era dakiika 3 nga bakukutte. Nkizze ku muntu, nkizze ku bantu bonna nti gwe alina obwongo ategeera bwoti bakulimbalimba batya nti obugagga olina kusaddaaka muntu muntu munno nti gwe olina okukozesa ofune ssente. Mwe abantu muzuukuke obwongo n'okeera ku makya n'owaayo omwana, n'owaayo omwana wa neibawo n'obasiga tomulinako olubu n'omukwata n'omuwayo mbu omusaddaaka ofune obugagga. Bino ebyobugagga bya ku nsi ate tojja kusobola kubufuna kubanga kuliko omuzimu ogunoonya akawanga ako. Era kyova olaba lwaki baabakwata nti emyoyo ginannyini mwana oli jajja ginoonya ne gituukiriza omwana addeyo ku kika ki, ku kika kye mu buwangiro bwe badde baamukola ki, omuzimu guli guwummulire eyo. Mwe abantu mwewale nnyo abasamize ababagamba nti obugagga olina kutta muntu. Era omusamize akugamba nti genda oleete omuntu oyo abeera mufere, kkiriza byakugamba okwatagane ne security y'eggwanga, poliisi y'eggwanga, ogende mpolampola nabo obagambe ono yantumye omuntu. Ojja kuba nga otaasizza obusamize, ojja kutaasizza nga otaasizza abaana b'eggwanga abattibwa obwerere, kubanga abo si basamize, abo beerimbikamu kunoonya ssente. Abamu bajja kuba tu ssente n'alemererwa, bw'atuuka mu kiseera ekiremererwa n'ateekawo kondishoni eyo esaba omutwe gwaki gw'omwana akwejjeko, ate naawe n'okola kyekitya, manya nti akufeze oyo mufere. Laba abakwatagana n'abasawo abakulembeze baffe be tubeera nabo mu bitundu, mubannyonnyoleko obuzibu bwe musanga mu mbuga ezo, nammwe abantu mujja kutuyambako okusobola okugogola okuggyawo kazambi yenna ow'abasawo b'ekinna. Mbasiibula nga mbaagaliza emirembe n'okubeera obumu. Okukwatagana ennyo kikulu, kubanga buli we munaakwatagana mujja kuba nga muyambako nnyo ensi yaffe okusobola okulaba nga etereera. Mbakubiriza okukuuma obuwangwa bwaffe n'ennono zaffe obutabityoboola. Mbaagaliza emirembe.